Uganda Byogere. Kati ogendo okamawo? Nkomyewo mpola mpola. Kagoye eri kuki? Kago tezijjanga nabalabye jjo ne bangamba nsasula obukadde bubiri bampe kago. Kago eyo January. Obufumbo. Byonna bya miliyoni kumi jawera, zawera. Eza kago? Zonna n'obwazi wasasulako. Nedda kumi ezo nateekamu mu bintu bye nagula. Zinasasulako kaali kamu kitundu. Kago. Kati baagala busatu kitundu. Baagala bubiri kati. Ntulawa ana sufi killa nze ndaba buli kimu agenda kubanga akola singa aketta abaana nteoke olala omukazi atulanga mu mitinga eri mu garden ngaligwetumanyi nze olwo ntegedde naye neefuula nti sikolaki sigenda manya nti baketta abala kunkunda walala kungaba walala kunkuba toyagala kukola ndi mulwadde ningo video weziri awo n'ebifaananyi ojja biraba nga ndi bubi nfa ensi yonna n'ebiraba. Subscribe to Uganda Byogere, tuli naawe. Mukutu gwa Uganda Byogere yonna gy'osinzira okubate ng'otulaba oli ku mpologoma ennungi eddembe 97 akasirisa 3 pemwe period esima empologoma ennungi eddembe tuli mu Emboozi ya Mukafunda inside the situation room tuli mu experience yankuba kyeyo express tulina maama hanenja muga mba sister kubanga yadde olabango aina miaka 3-5 naye alimutunyumiza ke embeera yengeri gye yajjamu okubate nga agwa mu buufu bw'abantu abamufera n'atapowa n'addamu n'asituka n'agenda n'agwa mu kiyumba ekyasuka n'atapowa n'addamu ku kyokubiri n'atapowa n'addamu ku kyokusatu paka tuzeemu omusinkano nakulwayo n'atuuka wano tutudde naye kye tuliko maama olese otugamba nti wazaala abaana bo bataano baba kujjeeko bonna osigadde nga atalina naw kati wano okuddamu ofuna omwami owookubiri wali ogudde mu laavu nga gyewali n'olya yasooka oba wayagalako ofunako ku laavu y'abaana abalala buga nti kati kambeereko na bano nga ggwe omusajja omulala obufumbo obulala kuba nali namanyiira bufumbo nga si kukyakala ng'abawala n'okuzaala nga nkaaba nnyo nanti nambeera nga nkaaba abaana misana na shiro buki n'omukazi okunjuliranga si baabo siggwo bazaala bali bamerika okitegeera bamerika beesonyiwe sikiraasi yo tobamanyi nenga nze mbazaala wabula wabula saawa eyo nga si bazaala si baabo siggwo bazaala obayita otya ngabingamba ngabingamba obayita otya baabo gwobazaala bakikaakyo beesonyiwe bali bamerika yalinga akozesanga surrogate mother era n'engeri gye yabanzijjangako ng'apanga ne bawala be nga babanga abajja ku nkoko ng'alinga ajja ku nkoko ne batwala ate nga bamanyi ojja kgenda webakujjako abaana ojja kuleka mutabani we oba ye ajja kuleka tetwereka nga weyamugeola abazeemu mufunye olulala ng'era nzaala ng'ate tanjagala ninga abaana abaagala nnyo nnyonnyo nga gye nkomezza esezala wange nga yanjagala yalingana ku saidi yange kitegeeza alina abantu babiri ku saidi buli ntalo ze yakolanga omukazi zonna omwana abe ndi mumuleke lwaki mumutulugunya bankolanga bingi nze bingi n'emikwano gyange nga batandika ogiyitamu banziteba ntega amalogo ba naye be baasindikanga okunzita omuntu waaba alina mukama nga bo be batta sikulimba katonda alwana ajja akukola ekikyamu gwe omuli ku lusegere nga bwondi ku lusegere gwe mukwano gwange bayita muggwe ti abaganda bankwe bankwe kati ate obuzibu bwe buli bo be baateganga ate ne batta simanyi kyattanga abantu abo nkulayirira mazima naye ng'oluusi neebaka nindeeta omuntu ng'asala omuntu ekiso naye ng'omuntu oyo abadde angoba naye nga ndoota omuntu ali mu golden suit ng'asala omuntu ekiso omuntu abadde angoba ogenda okubeera nga basse omwo ate ng'omuntu oyo ng'abadde ajja wuwo we namanyiranga nti omuntu abadde ajja wange nga mpita mulongo anangira ki gwe yasizza gundi
Ngabantu bafira ndala. Ngabafira ndala omukazi natandikanga nokuwa abantu amalongo bajje tujja kukola buli kimu. Tujja fuwe mimi. Mwana muto. Mwana muto. Yes, nali mtonga sindane chemanya atenga simanyi lwaki tanjagala. Nenga wowe bwaka advisor abantu abalala bali next experience abakulu bagamba. Simanyi omukazi alina emizimu gye tajja kusima. Olina amaanyi agayingirira amaanyi ge. Mumbaka. Yes, nekitegeera kuba nino mu buwala bujembeera ndaba nnyo ebintu byabwe wadde sobola birwanyisa naye mbiraba nnyo. Katonda yampa ekirabo eky'okulaba omuntu ankola ekikyamu oba bizimu oba bikyo oba birongologwe nsobola okulaba nti gundi aŋŋendedde ku musamize gundi agenda kundoga naye nga sobola kukulwanyisa naye nga nkulaba. Nkitegedde era nga njatula ne ŋŋamba nabalabye. Osooka kuloota? Oluusi njolosebwa, oluusi n'endoota. Kisinzira engeri gye kizzeemu. Naye nga kuva buto, tubala ne daddy wange yalinga njagala nnyo. Kuva buto nga ndi mwana amikisa ate nga nnina amaaso ag'enjawulo. So, omuntu ankola ekintu mmala kiraba, oba ekintu ekigenda okuntuukako nkiraba n'era ne nkisigalamu. Okitegedde. So, nagenda maaso bwe nava mu maka ago, ne ŋŋenda bwe nafuna omusajja. Tuzadde ate mukama nampa n'omwana omulala ne tubeerawo ne tukola obulamu newekugamba nti ebintu byabakyukira maaso ate ne nfuuka ow'obuvunaanyizibwa ne bali abataano ne bajja ewo ne badda tebadda wabula nasigala nga nze mbavunaanyizibwako nga luli nali sibasemberera sibalaba bali mu Uganda muno babagenda mu Amerika ate ng'ebintu byakyuka dda n'abaali mu Amerika nga bali Uganda kati bali be bali bewaanyisa wajjadde emyaka mingi wanene Uganda leka naawe bintu byabakyukira ddadda abaana bange ne mbafuna ne badde nsobola obeera nabo basobola obeera ewaabwe ne nga mbavunaanyiza ne taata yaali ati kubati wamulinaako buzi taata w'abaana tewali naawe nakugambye tewali kazibu n'akamu anti financial yasigalawo oba naye byakyuka ti yawo tewali kyasigala kya mirembe nnyo kiri awo ngeri gyewasa omukazi atali wa mikisa gye oba gw'ataali naye okitegedde buli kimu kyasuuka ne kigootaanamu tali nga bwe yali teyaddamu kubeera na mu ssente nga ze yali teyaddamu kubeera nga bwe yali ate wentuukira okuvunaanyizibwa ku baana bange ate omusajja bawasa abakazi naddala abakazi kaŋŋambe ffe abanaku we batuwasa tweddiza buli kimu ofuga ate jukira yali mukozi wange alina okufugira ddala okuwamba nti abaana tebalina kusoma nti abaana tebalina kufuna kino nze nnyina okibawa nze nnyina osasula kusomera nze nnyina okubambaza nze nnyina okukola nti omusajja nti yawasa yali mukozi wo yes yali omwana w'abaali abapakasi bange weringo nga mukyali mu bufumbo oba omwana oyo yali azanyanga n'abaana bange nga bamaama be bapakasi nga kato naawe yawasa nayo yali agalanga obuto alabika baana kuba naye emyaka gye baamuwasizaamu gyejimu nejamu naye yalowooza anaafuna oyo anaafuna omukisa gwe gumu yali muto bambi yali muto era siminako bizitu batalina kye yankoze ate abazadde be baali bakozi ngaate mikwano gyange kitegede nga bapakasi ngaate mikwano so lwakuba nti abawala be batuuka mu bintu atya nnyo omukazi ajja kudda kaaka nkole kino naye naye yamukunkumulamu abaana naye omusajja naye yali muzaazi babiri bokka bamuzaddemu anti yayanguwa okuzaalamu abaana bataano yamuzaalamu babiri kuba yasooka n'abeerawo nga bano ndowooza babaddiriza abaana n'akuza bano be naleka nga bato n'asooka n'abakuza okay kampani eza Uganda badde otugamba nti zikubbye oba bannayuganda bakubbye bannayuganda banziba nnyo abapanga ku byebwe abeefuula nti bapanga ku byebweru batwala kitegedde nti ntwala Canada ntwala America ntwala China awo eza Canada watunda poloti ne zikugwa bibo nakola buli kimu nakola noddala buli kimu kuba omuntu ayinza n'okulimba n'akava mu America kati naye nabadde wa president eggulo era president yaguddewo zi kampuni zange endala biki tutu nakulaga ne ku vidiyo buno bwe bagatta ali ne president yakadda mu America notoola sente n'ogaya ntuuse nkutwala yogenda ogenda kukola mu ba ofani ngobera nga abaana abagagga b'omu America aba bakola mu by'obuyambi biki nga myezi mukaaga otambulira mu trade mwaka gumu weevuga osulawo abaana nga balina ati ne kodi toyagala akutiisatiisa yangu ya sente toyagala agenda nga omufunye era naye ku midiya
abamu basisinkana mu bifo ebyenjawulo abavubuka nga we tuli wano ne beetuuza abawala abalungi we babeera najja n'ayogera nammwe mwagala ogende ebweru bikibiki temusaana kubeera Uganda bikife tuva bweru okitegeera mu bifo ebyo tutambulira eyo omuntu najja n'abeeatukesanotandikotambulan n'agenda ku mmotoka zikawundo naye nga sina yiye nyeefulani n'akuba suuti n'agiteekamu nayaka n'agenda n'azipangisa wali mu dduuka n'ogamba ntuuse naye natomezanga bannange bangi ntya bwe nafunanga buli kyansi y'okutambula okugenda e Bulaaya nga sikipanga nzeka sireka bannange Bambi ate nabo ne bababbanga singa nakikolanga omu ngamba kabasooke babbenze naye nagamba nga bantugenda tuve wano batubalo era bwe twanyiga bwe tutyo bwe twayingira Buwalabu lwakuba tetwayingira wamu buli omu yakwata liki lirye naye nga mu Buwalabu mu Buwalabu kuba twali tetulina ssente nga tetukyalina zikolaki zeeyongerayo bwe tutyo bwe twapalanga nabo ne tugenda Kenya Tanzania tugenda awantu ne tusasula nemusulawo e wiki nga munoonya omulimu okitegedde nemusulawo wiiki ne munoonya omulimu era we bakubbanga Emboozi yadde tatunyumiriza watambulanga ne banno nga ntambula nabo nga nyina mikwano gyange nga mwesonezawo temusobola okuwerako wiiki yes wiiki oba nnaku ssatu ennaku ezangu okufuna omulimu tusooka funa layini z'amasimu biki nitubeerayo we tugamba tugenda Zanzibar tugenda Tanzania tugenda Nairobi bwetutyo nga wetutambula nga wano nga tatusobola nga ate nga twagala tulaga abantu tugenze mu safari biyise mututi okuswala naye ng'ekinyumira tudda mangu myezi esatu ena nemudda tutandikirewa tulina okwogera nti baatubba watunda poloti mmeka z'osuubira natunda poloti eziwera omukaaga nga n'amayumba sipoloti zokaye ebimu kusinga nesifuna zikolaki zisasula ne batwala okitegedde nyina nebikyali mu bamanirenda byesijjangayo ebibyo bye naleka ntimbirese kuba bayongeranga nga bongeza kitegeera netubeera ekikulu tata abaana yali ampulira mukama yali yampa omukisa nga oli ngono tali perfect nnyo naye nga mpulira kati era bunaagoba ebyo naganda njagala mukazi wange abeere musanyufu ate ayagala nnyo okukola n'okutambula saagala mumalako mirembe ng'ate ly eddembe lyange nenkola si nennenda bwe nagoba ebyo ebya Dubai nkubuulidde ebya Dubai yes wadde tugambe China nebigaana Canada US ebyo byali bya mirundi ng'etaano ebya US sente nezitumukiraawo nga babanzi be tebyagaananga buganyi nga banzi ba bubbi kanti China yoba kasaba tegera nti China bwe namanya nti waliyo amasasi biki babakutunda yes byakututunda kwetunda mu ba China simanya bikoze bitya ne sende nozirekayo ne passport ne passport noda mu butate nenzira mu buto nengobebe nengobebe bilala nga wayisewo ekiseera ebya China we byagwa sapapa kuno wasoka nosinoka kan nayisawo ekiseera okuddamu okugoba nga ngoba bino ebyo ebyo ebya Bulaaya e Dubai ofuna mikwano gyo ku internet abo bob kitufu nabajja ku internet sabajja wa sibalabangako tebamanyi wabula nabafuula ab'oluganda okuzibiikiriza kyenalinnyo obereko yes. Okwo ne bali nti yes. Naye nga nabajja ku internet netumanyagana neŋŋenda bwe ntuuka e Dubai saabasanga we saabasanga nasisinkana balala be saakolagana nabo kati abalala abo ne bantunda obadde tugamba wano ku airport watuuka saa 11 mwezi okumacha ez'okumakya neziwera 5 ez'emisana nga tebannankima nezikoona n'omukaaga bano abaalinze omuwala waabwe nga tebandekaawo nga banninze bankimi abantu kozi wangambe wali osimbudde n'omuwala omugu walinnya naye nnyo bwenava nayeeno bankubira essimu bali abana Uganda ab'e Dubai waliwo omuwala ali ku kisaawe ogenda kujja naye katukuwa ennamba netukyatinga n'omuwala nagamba nange ndi mulayini naye terera mulayini eyo gy'olimu kuba wetwasasudde okuyitawo kitegedde nenterera mukazi n'atukiriya alinga n'oyo omuwala omwama nemutula mwenna munyonyi tetwatulaamu wabula era tweringiza twemanyi tugendamu era tutuuka eri omuwala yali mulungi teyandeka n'abazadde be we bajja
tebandeka ku kisawe omwana ono agenda wa tebamutunda aina kwanze jokiza wali mubera mu motoka nga wali omuno akusinga banga yategedde yamaje mugenda kati atenga gwe atamanyi gwe batuziza mu maaso wano kati nga butuse kusawe yokuvamu olaba oyagala kusituka olaba balala bavamu situka olingiza kono olaba atyatudde katuledo tatitunaba ebyo byenkolera ddala ebyo byenkola yakubeererawo yambeererawo omuwala oyo era mwebaza yafuuka nnyo mukwano gwange eri naye kati emyaka ebiri simuwuliza simanyi kyatuuka naye yali agenze kukola bakulaba kulabikuba abazadde be bakolera eyo taata we ne maama we babeera eyo kati yenge naasoma bana bawala ba yunivasite era alina okumala okusoma abeeyungeko afune emirimu eyo ate bombo baali beeyongerayo ate bulaaya okolera eyo bamuleke mu dubai alaba entegeke yetulina okukolerera wamma bwekityo bwekyali bambi omukazi yalina ekisa n'omusajja ne muwala abwe ne baninda ne banvuga naye nga baagala bo bantwale jukira otoka eri ka pasipooti ko weekali omuntu akusanza ayagala ye akutwalaes naye nga sibimanyi njagala kusingana beŋŋenderedde sagala kukubitamu yaayi nekirala boogera bulungi nange saamanya nti bayaayi nga sagala nange kumpitamu yaayi neŋŋamba obeesiga mbeesiga ddala naye tulina okubalinda tubalabeko era si be baalaba baalaba mu cameroon omusajja ne bamubuuza gwe booti ne booti omwana oyo yali mikono mituufu nti ye alayidde akoze atya musajja nantwala netulinnya baasi paka jumani eye Dubai si ye Uganda tutuuka Adjumani nandaga ebitundu byonna paka ye twatuuka Adjumani nanyiga limooti lifuti netwambuka tugenda mu kizimbe ku fulayi eyokutaano omukazi naggulawo mu Sri Lanka baali bamuyita madamu Zaina mu Sri Lanka ye kati nga mulimu n'abawala abalala Indonesia Filipino Bangladesh Ethiopia temwalimu bannayuganda naliwo yadde omuna Kenya temwalimu era omuna Kenya eyajjawo yajjawo ayisewo ennaku ssatu ne bamutulugunya nze yamutaasa omukazi yali tayagala baddugavu nga ye yali tabaagala bannange nakolaki natulugumizibwa yali ye tayagala ng'awanda n'okuwanda eri bw'ati atufuuyira n'ebintu bingi nnyo ng'era tatusuza ne bali kuba we natuuka ne baggulawo n'alwana nange anzigyeko pasipooti wuyo ankubye mu kiyigo tulwanidde mu kiyigo mu bathroom mulimu tailors bikisaagala kunzigyako pasipooti nze saagala kunzigyako binjogerako bwe buzibu bwange netwekuba omusajja Agnes waayo pasipooti nti nedde omukazi agitwala waayo wa n'offiisi tebasigaza ki pasipooti naye nga nze sibitegeera byendiko ngenda kukolera ono omukazi twekubye banzigalidde bagenze ku offiisi ze bayita offiisi n'abawala bakomyewo neebase mmanyi bwakedde kumbe tebunnakya ndi mulunaku olw'okulwana n'okuwunga kyendiko neebaka nnyo ne neerabira nenzuukuka era ne bagamba tugenda ku offiisi waliwo abagenda okukima ne ndowooza beba abannayuganda naye abannayuganda sibajja wajja ba Cameroon nga bazze nakutaasa lutalo olwono omukazi byantulugunya tugenda ku offiisi ne tukomawo tumala buli lunaku tugenda naye ngaomukazi antulugunya lunaku ankuba aninnya ansotta n'erinnyo yalikuba okumanya yankubanga yankuba n'ojja n'ozuukusa omuntu n'omulinnya pa zuukuka naamenya lino erinnyo erisembayo kuba okulikuulayo ebitundu ebyasigala bye baatwala kamwago asatu bali aba Cameroon be baaziteekamu ssente okunzija omukazi yankubiranga ddala naawe akulinnya omugongo akulinnya omutwe akusula mu kamera ekiro weweekyusa ajja n'abuuza okolaki kale nze yankola bintayagala baddugavu tokanga naye nkiwa nti muddugavu kuba musiramu si muwalabu teyali muwalabu ate yali mukozi bukozi buwalabu ng'ate ffe baakolamu ffe bizinensi yes kati nantulugunya banene bajja ne beekalakasa nebagaa bajja kuwaaba toyinza tulugunya muwala nembagaa njagala abantu abandeeta mbalabeko nti bajja kujja bajja ku lwokutaano bajja bweru ti tebatuuka abannayuganda abo aba Cameroon ne baŋŋamba boosiwo omwami n'omukyala bagenda kujja bakukime ogende bakutwale ntyoke saabalabako baboosi bajja mu offiisi tebajja eno gye tusula ne bakolanga intavyu paka boosi eyasooka n'ajja ne baŋŋamba njogere omukazi n'ansiibula neyeetonda byabadde nga nkuba oyo omusiranka n'akaaba
we van sikulo msajja n'antwala bwe yantwala mu maka tegaali mangu abaana bantulugunya ba bantuusa ne ku kitanda kuba bankuba paka munda omwana owaana n'ankuba ekigaali kidigi bakuvuga tulaozanyamuuko nabo bo oli toyi bakugambirawo olikyakuzanyisa kyaffe oba bakusunye oba bakubyewo okuyewe baagala gati gayinja tobaddiza toyi singa obaddiza katonda banesa baloopa katuwe baloopa omuzadde agamba temufaayo nenda basindika mugende naye wawe nze ntuula awantu ana sufi killa nze ndaba buli kimu agenda kubanga akola singa aketta abaana nteoke onola omukazi atuulanga mu mitinga eri mu gadeni ngatugetumanye nze olwo ntegedde naye neefuula nti sikolaki sigenda manya nti baketta kyenkola nja kuba guudu nnyo ku baana sijja nakubunyiga sijja kukola kibukube bukole buli kimu onokulabangakola balimba nga muddayo abaana balimba be batulugunya nti omukozi naye bo tebafaayo era tabagambako nti temutulugunya bakutega waya z'amasanyalaze nojja amasanyalaze negakokuba bakutega payipu z'amazzi yes bakutega payipu z'amazzi bageranga ojja ne bazisimulula nagakukuba ne bakujjako amasimu bagateeka mu toyipu ne baziflashinga etoyi esimu zo zenye ne baziflashinga tu mu toyi notekayo emikono nojjayo esimu bivzeeko gwe ne bakukola bakukuba emmere nga balya bakukola buli kimu bakuvuma bakuyita buli kimu ate abaana bawalabu nali manyi tebawemula sebo nabo bawemulira ddala boogera ebigambo n'abikugamba ne biggwayo ffe nno ng'abaakulira mu maka g'abantu nze awo zivaako buvi nnumbirawo nenumba abazadde ne mbayombesa nenyombesa abaana ate mbateerako kigamba alamu kati nga ogumiikiriza naye ngaakalaka kutuuka kugira bwe kati bamuka ekkoone mu kabutobuta bukosa obwekubyakubya bukosa kasobola okukusala nekajja n'ekiso nekakusala oba nekakwata fooko nekakufumita mulimu byolaba nga kajja kutuusaako obulabe okakwata oba maaso ngaago kaba kaagala kagasokoolemu anti olikyakuzanya bano babawalabu oli kyakuzanyisa kyayagala kyakukola obaagalabeko ku liso ly'omuddugavu nga alitadde ku oba akukoze kyasobola n'okunyumiza bwe batta omuntu ojja kwebaka nzije nga weebase nsobe n'akambe nkusale bwe nti ne bwei buto naye nga babutendeka babuteekamu kiri okitegedde babuteekamu kiri omwana omulabu ava obuto nga amanyi buli kimu amanyi nti bakadaama baagalwa nabataata biki amanyi buli kimu ava obuto nga alaba buli kimu ate ova obuto nga akimanyi nti oli muddu kakabeka bebi bwe kati akomwaka okumukakulagiranga era kamanyi nti oli muddu kuba bakibateekamu okuva obuto nti oyo muddu saabeerayo kuba n'abakulu bantulugu n'abato bantulugu ensula mbirigo okulyanga mbirigo embeera yali nzibu nnyo wali neŋgamba munzizeeyo nenkubira abo abakazi abakameruuni ne ba processinga ebintu byange ne banzijayo ne bagamba bakuleete tugufunira omulimu omulala si kunfunira era kukuzaawo bajje bakole bakugule naye saddayo w'omusiranka oliyo saddayo yankola bubi yantulugunya nnyo kuba awo mu kiyumba omwo mwe bakubirira abannayuganda omuwala gwe mwaleeta temwamulambula temwamufaako bano bano omuwala n'abazadde be 2009 kati ne babakubira ne bagamba ekiki ne babanyumiza omusiranka byeyankola embeera gye natulugunyizibwa okulwala kwe nalwala amagulu nendwala musujja n'embeera ngunninda bo bajje bandabe kumbe bantunze ate ne batambuulira nti bantunze nti era ndi muddu nti era ndi kadaama bikoze biti ebyo bandimbuulidde buli kyeŋŋenda oyitamu oba kyeŋŋendakonenze nagenda ŋŋenze ku birala ntukayo era natandika okuzuukuka muofiisi kukolera natandika okuzuukuka nti ndi mubuddu sikyasobola kudda uganda ndi muwambe ndi nti abalabu bajja kunkola batya nga sirinamu manyi banaabeeno betwalimu bano batanzania baki emirimu naye nagenda okulaba nga emirimu era sijo egimu kuba egyabano gyamaanyi egyabanaabeewa yes gyamaanyi ate buno
ezako buntu mugenda kuzanya mwa ukola kuti tewali na shigala kubera ungo nga wano wetu bera wano ibana abakozi naye eri byabuddu kutulugunya obanga nso munnange bwe twagenda ngenzirayo ku office abakazi nemberawo ninda boss yavuge motoka yava Abu Dhabi najja Dubai kunonya mukozi omusajja teyayogera nti yali divorced ne mukazi we wabula yajja nina mukazi wange nina abaana nina amaka njagala mukozi just kukuuma abaana mama bw'akola nange nkola kubakuuma awo ewaka omanyi okuzannya n'abaana nti ye nze nno mmanyi bwana nga buno obwaffe nti nja kukuuma obwana bubeere awo obeere nabo mmanyi ogolola engoye z'abaana nti mmanyi e just byokka nakukuuma tewali kirala kyogenda kola waliyo abakozi nti okay maama abeera atambula nti ye tabeera waka nti nga nsayininga musajja ambuuza ebinkwatako oli eyasooka namugamba bitiisa naatya nagamba ntutte mutujju nalina obusungu naddala obwomusiranka okuntulugunya nalina obusungu kati nga njogera ebitiisa omuntu kikyendi nantya nayekuba kwogera nayogera naye nabusungu yes nga siriiko kaseka bagana sekamu wala bwe baagala kuseka nseka ki ekyo sekatondibireawo era nandidibye kuba weeks bbiri plus ezasooka ate oteekeko omwezi nga nvuddeyo eri katono ndibenga abalala kuba bamalawo n'emyezi omusanvu olinaako n'emyezi musanvu oluusi bantu bamucimba ne banzira oluusi bansimbulako wano ne wali ne banziza mu ofiisikiki okuva wano ne wali ngaabadde ki naye muwalabu ng'asimbula emmotoka bw'ati aba agisimbula n'atunula ku mukozi gw'atwala n'akuzzayo okudiba kwankuku nalanume abamu bamutuusayo olunaku lumu ne bamuzza abamu mwezi akasesezza atuuka bwati nagaa mu mmotoka oli omwana n'akugamba okimanyi nti bapaakinze bupaakinzi ne bakubali vansi ne badda ne bankomyawo ku ofiisi kati nga ddamulimu ne gwolaba ne batwala abaanebava batwala leero ne babakomyawo omuwalabu yakuganya olwo okukubaika eddiba siggweyo ekyanze nti wano sijja kukola wabula Africa muwalabu yakuganya ndowooza bwavu kwaliyo n'abafilipiini naye nze ekyandwisangawo nti nali situusa kiseera kisituka nti njogere bantwale nga ndi mukambwe toneegomba kujja kugamba nti gwe muwala gwe nkwetaaga mbeera nsiri se ng'ate ndi mukambwe nga te sigomba nakusituka nti abaye njagala kukola kimalaomuntu wajja agenda okugula mwena musituka ne muyayana naawe ne weesesa n'okola otya n'osinika amanyi anti nabiwuliranga ku leediyo nti waliyo eyo obutale batunda babatwala mu mirengo ekyo kyantiisanga nnyo simanya waliyo gye babatwala mu butale ne babaanika simanya ne babatunda omwalabu jajja ne yeeroboza no byalinga bizimbe mutuulamu naye nga giringa midaala gya nnyaanya eno meeza eri meeza eri meeza ofiisi olwo buli omu ayinawoonawewoomeeanawa ennyaanya zeene mabega nga gwe woli wano olwoffe tuli nnyaanya zo n'omulala wali ennyaanya omulengo buli omu omugagga atula n'ababeene bazimba eganene naye nga buli omu ayinawo emmeeza n'abantu be baava baba mulinza n'okuba baba agenti nga kkumi naye nga mutulika awo buli omu n'abantu be agenti yasooka okusima yiringa n'abakoonako n'abakola ati kati nze nsigalawo nga siseka soogera sisituka kumpa intervie sikolaki tebambunaye ngaolaba bannobo bagugumuka ne bazanyisa obwana bw'abawala sibizanyisaayo waliwo kyayinamu kasente oba nedda nga busungu kyendiko kyendiko kirala kirala kino sikisobola sikimanyi n'okuntunda nga ndaba kintu kive nnyo nga ŋŋamba tuli nnyaanya byennyanja kiki kututunda gwemanyi okuteeka mu katale tekitegeeza ng'ate tobirabangako tobimanyi ovudde ne uganda tebakutunze otambudde ogenze bulaaya naye kigambo ekigambo kutunda mu uganda okiwulira nga kikyesiwaza mukadaama ya mekana kambuwala ne natuuka abaana ne baŋŋamba guma ate tojja kuva wano bw'otayimuke seka tandika okuseka nyigiriza olwo kati obusungu obukakkanya guma oyo yali mukwano gwange muyindi nga muwala naye ngaembeera yamutama naye n'agamba Agnes tandika okuseka tandika okuyimuka bwe bayita abanauganda yimuka agendayo nti nange ndi munauganda bakulabe bakugule tebajjanga specifically banonye munauganda oli ajja njagala mu Ethiopia njagala muyindi njagala mu Sri Lanka njagala munauganda njagala mu Filipino naye nga omunauganda waliwo omu
Nedda. Matu kesa nyumera. Eno jetu sula jenari omu. Mwono eje mkatale. Na ye mkatale. Mkatale ngate ngontandi senu funa abambu dabu dabu angu lila nekubi okulia. Banda Uganda wangu. Abadi ba uruo, abadi ba. Hele na Uganda. Nesiga mchoko nisesa. Banda midibo. Ngabali yao, beba. Waga bae yosha. Ndio kale kale kena yemi bisekewa. Echiga chomwe banda midibo. Mwana guo kumanya tuadiba. No gena mchiyumba. No tubukayo. Kati ate wali obuno busajja bwo ku messenger obukwana. Ekisajja ne kikukubira omukazi wali na jana ala bisimu na kutika. Abana banji badi be balwala bakola kine baba fuko. Abo baba te bachi abakuma na nyonga fa bali fresh. Abo baba beta ya mu Dubai batambula. Batandika no kubala. Walwala bakuta. Batandika no kubapangira ebisajja ebijja funira ayo obuwala. Yali ddala. Abana Uganda na abasiranka. Ii. Bajja kuba no ba agent bafejje tusula. Bana bawala abese sasa sabata sibamimwa ngebisajja bijja ngabi babiwa mweshiro babiwa mwemisana abawala ngabano bakola sente baba sasa biwala ngalabye bigenda bifala byabo ngabige ngabigenda ngebisajja bibali yawo kweru isalu isawo na kwese sanzi nagamba sijja seka kubabo otase botase ko wona bichi binji okusiba face atenze kwe kumpumye mu biyumbo obutakwatibwa kuba omuwala bwo musajja kyasinga okwagala kumuseka yes naye nze siseka wabula nkola bye baagala byonna naye sibasekera sibagwira gwira sefa sa sefa sa kuba yina meza kya tujja wakola eri bakusasula obusente bwono bayo basasula office kuba mu kiyumba bali baganya okusasula basasulira ku office nga bankomeza nibazikuwa Nobera nazo. Nembera nazo. Nobalawo mwezi gumunga boli yako. Nemalawo mwezi gumwera nga zinzijanja banokunzi janjukira omana yali ankubye nokunkuba. Atajukira nagenda kukitanda neri nnyo. Mwali mwasigala mwe bitundu byeri nnyo. Oloze okozeze ndazi gwende mukwejanja. Yes. Oyiye bilala kati. Nebangulira nebyendi akuba nali sirya bintu byayo. Nebangulira nebateeka mu fridge. Nengo yera. Jukira bana bana Uganda bangamba toleta chintu nechimu. Funayo bugoye bubiri tu blouse pale tu chi led ntuka eri bambuze ebintu biri wanti bangamba sireta bi ngaba shoppingira si kitegera kujja kujja si kitegera kubasa natwala akasau kali buno bu handbag we buti kali katono nnyo tenagenda na ke Dubai ne mpayo center bakazi ne bangulira ebintu zi case ngoye ebiki nembeerawo Wenagenda mchiyumba, msajja bwe yajja okungula omulala, ng'omwezi guweddeko. Nantwala, ngenda kulabirira baana be bokka. Mukazi we naye batambula balina n'abakozi abalala. Natuuka mchiyumba, msajja yasimbula essaawa. Yali emu ey'ekiro okuva e Dubai. Twatuuka Abu Dhabi nga ziringa mu ttaano ez'ekiro. Ogenze mu nsi ndala. Twatuuka Abu Dhabi nga ziringa mu ttaano naye yavuga, ng'avuga parkinga saabitegeera. Oyagala kulya nti saagala njagala mmuwo nanti obudde bwakiro tuli mu motoka awo olugendo luwamu tuli mu ddungu n'avuga avuga ayimirira mu bisupamaketi ayimirira mu bisi obudde bugenda tuli babiriomusajja ntuusa ddyo baŋŋambye toyogera ne baba paka ng'otuuse baŋŋambye tovaamu mu mmotoka paka ng'akutuusiza awali omukazi musajja avuga paki ng'avuga mbuuza tugende olye bizibu naye yamala n'antuusa bwe twatuuka obudde nga bwakiro n'ayingira geeti mu kuyingira geeti teyatuuka kumpi n'ennyumba yakoma eno nga ku geeti naye muntu bwenabeere saudi ne nkola kikolona bwe yanyuma naggwa ne nkozesa omunnyo nenneeyoza ne nejjanjaba tatawo ne nnyingirawo olumba olulala olwabankola biki bintu bingwira binkuba bintu nga binyweddemu omusaayi mazzi Olumbe ne runduma nembeera bubi n'enkomayo ng'ate era bwe nkola ng'era bwe nakola luli mu kolona. Nembeera olumbe lwanduma nnyo ne lunkomya paka ne luntuusa mu kkoma. Nensaba ne ŋŋamba njagala kuddaka aboofiisi nga baagala kuntunda walala, kungaba walala, kunkuba toyagala kukola. Ndi mulwadde nnyingo evidiyo we ziri awo n'ebifaananyi ojja biraba nga ndi bubi nfa ensi yonna n'ebiraba. Kati abantu kwe kubatabukira buli wamu ne tukwasaganya buli kimu ne tutabuka ne tubeera bubi.
paka wetu wangu ndolo talo nenzi mu Uganda nena bawandi kiranga njagala munyambo lonchi ali yeli nganda basicha ina jawandi kiranenga teri media nzira mu ngamfa ngamfa mwanzira mu ngate maze tuke no mina kuchitanda te mufunje te twa kuyamba eh na kuchitanda eh kubana na nafuba nyonyonga connectinga buli wanu mukama yambe sine wanu olutala abantu bawa abana obera omulunji ku bantu liyomu ya situkana wano lutala basajja banunga baganyi banziza mchiyumbo boku kundu nde walala kampani tia kujia wala kaimani aimaka kaimani kaimani kamocha mili wano mili wano nivagamba osasulomu walabu simanya ugula tiketi simanya replacementi simanya atetu kuteke vionna nenga anzo ula mubuda waka kubanga nga sichari na mkuka inadani mulambo mufu mufu waka nkomyo mkama nyambi neja njabye nzize mkulu mtambu de ula mwali bugenda ngo ula musibu wange nga mfanga nzigu wawo virulumbe runumye kati ogeno okama u nkomye u mpola mpola kago yeri kuchi kago tezijanga nabalabye jo ne bangamba nsasula obukadde bubiri bampe kago ekago eyo January mu bufunzi byonna bya milioni 10 jawera zawera eza kago zonna no wazwa sasula ko nedda 10 eze nateka mu bintu bya nagula zina sasula ko kali ka mushitundu kago kati bagala busatu kitundu bagala bubiri kati ziri bangambi kati zakiri yali nze bange ebintu lye bimaze mu store bwe bato e bangambi nsibula munange ala ala Uganda obunaku tebabulowoza tatoka babunaku obeerawo n'obirowooza obakabidde obunaku nti munaye gundi yakola bwatu nebwa mera nabanoonya eri nga tebaliyo nagenza olaba nga bali wanene e Uganda bali kujja kusharingako na Emboozi mukama ye bali kukuuma Uganda, BYOGERE. Subscribe to Uganda, BYOGERE. Tuli nawe.